Kino kiddayo ku nsonga gye natandika nti abafuga Uganda 99.5% si bannayuganda nti beesiba mu banyankole beesiba mu batoolo. Kagamba, you don't understand. Abantu baalabye Katikkiro ng'ajja kwa Irini ne bakuba engalo not because bamwagala nnyo naye because bamugaye ekyo kye wakoze Kabaka n'akomawo ky'olina kati okukola so si kutuvumanjaga kati ye najja naga baakubye engalo omanyi bamwagala nnyo yinga twakalaba vidiyo nga ttaano nga bamugoba simple ebyo tujja byogera bannayuganda kambabuulire nkiddamu abatubonyaabonya si banyankole abatubonyaabonya tebabangako batoolo abatubonyaabonya they are not the indigenous Rwandese of Uganda because we have two Rwandese. Tuina ba Rwandese who are indigenous of Uganda. Abali ekisoro babali tasora kujja kukuba muggo. Kwa muna Uganda abatubonyaabonya baayina gye baava nga bali mu refugee camp. Kyovola baba na Uganda mbagamba nti this war is not all about the abanyankole batubonyaabonya. No, Museveni n'abanyankole yakyasinze okubonyaabonya abanyankole. Aleete ekintu bana Uganda mukikubira engalo mbu tugenda kukendeeza ku size ya parliament. Naye nga mpuuga mugezi eryo etteeka wansi wajja kubayo akantu nga bana Uganda tebakalabye nga parliament kati eronda president. Na banana plus leta Uganda awamune kayi wisdom mtono mularo enywa mata omutali mazzi manya bintu bino tugenda tuyogera ko fine ne bitukirira sawo kati olimu America olimu kunywa mata genyini nyina gatali mu mazzi kati nakuzuna ye duli boru duli boru na pe tunywa ku mata gatali mu na mazzi ngatunywa powder nega kwaniriza ku mukutu mugusansonga the plus leta television ebigenda maso mwange ebitukaabye nabyo gye biri n'ebitutalisi nabyo gye biri naye nga nesooka kwebaza bannayuganda bonna abategeera kye bayita ekigambo enkyukakyuka kye bayita ekigambo corruption kyeki kye bayita ekigambo kwebeereramu nenebaza n'omukulembeze omulonde ekiesobaentamu yebali kubikola bannayuganda maaso kati n'omwana atalina maaso awulira nategeera ki kyerina okugenda maaso tuzogera n'otugamba nti gwe kayizo babwe najja kwogeza n'abala ebisinjo bayogeddeko omukalo yagendaga ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga tukwagala nnyo ekumisinga naye neneewunya nti mbakule mu bayimbi omukyala gwe bayita Azawe oba Azawe gye bakitegeeza kiwanange nina okukola research erinnya ekwateka ensonga mu ggwanga ya Uganda lwakujja eddoboozi lye abasigadde basanyufu nnyo naye agambye no poor health care corruption and other things bibonyaabonyezesa for Uganda so yes abalabi baffe aba flashlight of course amanya gayinze kayo wisdom kali omulala yakuya ku mato mutali mazzi nesediraka ekintu n'ekyo kyogera nze no nakyogera nga ninga yeebaza maama wange abaana benasoma nabo ku Nakivogguru primary nga Museveni tannaba kulyonoona nakweguza ttaka nadisanyawo kubanga Museveni yali talaba nkondooza ssomero lya primary lina flushing toilet. Nakivogguru liryawo lina toilet nga asatu naye yajja n'alyonoona ne bakuba waliwo edmastaff ekivumbi biki ne bakola bye bakola of course actually on that notice nga sinakweyongera ku maama wange dokita njagala tukole nyina siri gye njagala okutandika egamba nti lwaki abakulembera Uganda abonyaabonya bana Uganda okuwa kapuliambo ndi mukwandika bantu bakulya mu refugee camp bebazalya mu refugee camp babazadde yabwe nga bali mu refugee camp kati ekimu ku byennazuula lwakwanga kati bino nalisola byogerera awo Uganda nti abantu abasinga bakulya mu refugee camp oba babazalya mu refugee camp kati nekiba nti nno
bwafuka minister oba president ajja kubonyabonya kubanga ye yava muri Fiji camp kati ekibuzo kiri nti ani agenda muri Fiji camp kwanga kati doctor teri teka likutwala muri Fiji camp Uganda oli mu na Uganda kati jja kityanga abantu pakwe example tumwebaza azalibwa muri Fiji camp kati ekibuzo kiri nti yafuka dio mutoro kati gosoro kula tumwebaza abonya road mayor kati dilo yafuka mutoro mutabaze ali akulembera UCC yazalibwa muri Fiji camp tumwebaza bazadebe bazadebe bakuya muri Fiji camp mutabaze yazalibwa muri Fiji camp kati ekibuzo kiri nti how come you were Uganda nozalibwa muri Fiji camp no good day how kati ate kati how kwa mna Uganda tagenda muri Fiji kino kiddayo ku nsonga gye natandika nti abafuga Uganda 99.5% siba na Uganda nti besiba mbanyankole besiba mu batoro kati omusajja wuyo yesibye mu batoro n'abatoro kakati bonna bali siro tebasola begana batya eyo siri egenda kuba ya tabu tujeyo lwaki wali muri Fiji camp ate ogamba olimu na Uganda how come bazaddebo bali muri Fiji camp njagala bana Uganda bino byetwogera muleme kubanga mube wadde mmanye ennaku nyingi naye eri ekikomando nyone kyayo mukalo otuula olabe guzidde omune dokita nga you think beyond sala you think beyond okuddaawo osogedde kakati bino si byakuddaawo okutujereka njaga bino si byakuddaawo mukatikiro kati kabaka yakomyawo bamukubira engalo nalabye omuntu omu ng'ali mu kujereka abantu naye nga kakati laba omusajja ono ajereka nti omanyi abantu mbu yabadde asunsula show ya 22 n'agamba show waliwo yavuddeko ko DJ ng'akuba wenyimba naye ng'atera n'akuba mu kuluyimba lwa popoyi n'abantu kakyava agamba omanyi akajanja kaba kabannayuganda omanyi bakuba lwa popoyi naye nga musajja ategereka akola awo ne kasuku n'ategereka musajja mukulu muganda Beno Nkibuuka kati n'omugamba DJ waba yakubye abantu ne bakuba enduulu nga wakuba oluyimba lwa Bobi Wine kubanga wabaddeko ka Grinch ne kalwawo oba ebyuma byavuddeko ka DJ n'agattawo ng'akuba ennyimba naye nga wakuba ennyimba za Kenzo buli muntu asigala atudde bwakuba bada abantu kati ye najja n'akinyira nga manyi bannayuganda balina akajanja nga bakuba oluyimba lwa Bobi Wine akajanja kaabwe kati abantu abamu kagamba you don't understand abantu bagabye katikkiro ng'ajja kwa Irini ne bakuba engalo not because bamwagala nnyo naye because bamugaye ekyo kye wakoze kabaka n'akomao kyoyina kati okukola so si kutuvumanjaga kati ye najja naga bakubye engalo omanyi bamwagala nnyo yinga twakalaba vidiyo nga ttaano nga bamugoba owuli ekintu ekyo naye kati abantu ababonyabonya bannayuganda aba bakulya muri Fiji camp n'abamu abalina amannya g'abaganda nga si baganda bafunayo ababoogerera ku mikutu ne bakulimba abantu bakubidde katikkiro tetumirinaako buzibu naye nga bamugamba twali tukubanja kabaka ekyo walina okukola muleete wano tunnyonnyole si kubanga nti bamwagala nnyo no okay now eyo siri tugenda kuba ya tabu bannayuganda byenjogera mbitwale nga serious because in the I don't kwegamba siri gamba nti nzija kusaba mulimu naye kati dokita nkubuulira tuula olowooze lwaki mutabaazi yazaalibwa muri Fiji camp ekyo kibuuzo amateeka amazibu mu UCC nga yennaayogera yenna akikimba ajereka bannayuganda kubanga abantu betwogera nabo bazaalibwa baakulira oba bazadde baabwe bava muri Fiji camp ekibuuzo kyeki kyenga nti abafuga Uganda bakongo oba bazimbabwe batanzania dokita genda googe olabayo kati eyo siri egenda kuba ya tabu tugendanga kuwaga babiri babiri ne tugamba nti ono yali muri Fiji yeeno bazadde baali muri Fiji kakati mwajja mutya okuba bannayuganda tumwebaza wajja otya okuba omutoolo tunnyonnyole waliyo omutoolo abeera muri Fiji ate atya kati naawe bannayuganda ebyo tubibagamba mubitegeere nti olaba omuntu akuba omuggo ng'alina ennyindo mpanvu
togamba nti bananga banyankole batugunya munya aa soko dema baliogai wisdom soko tunyenyero no arifu jikampu oba kwako sorokola muntu nga nyindo pamfu nesitufa egoro runyankole bulutu ne walai ya family fujikampu usitegete wawo duzi ya gambe bwati omusajja mukuru nja muogera sija mutya Kagame. Kagame ya gambe I was born in Rwanda. I grew up in Uganda for all of my life. My wife was I born in Kenya, and now I'm in Rwanda. I'm a Rwandan. Ne gundi atugamba. Mwozi is my uncle. Katajati okuba uncle wa Mwozi. Kagame yali imbya abantu. Yazaliwa muri Fuji kale abana abantu akulimba na yazaliwa muri Fuji je yasango ye yazala muhozi chobola ba anko woli this is an open secret Kagame yalimbye born in the refugee bazadde bajja batambula ku Rwanda na sanga yo chaliwe simple ebyo tujja byogera bannayuganda kambabuli nkiddamu abatubonyabonya si banyankole abatubonyabonya tebabangako batoolo abatubonyabonya they are not the indigenous Rwandese of Uganda because we have two Rwandese tuyina ba Rwandese who are indigenous of Uganda abali ekisolo babali tasobola kujja kukuba muggo kwa munnayuganda abatubonyabonya baayina gye baava nga bali mu refugee camp eyo siri egenda kuba ya tabu abantu banyenyere ntigundi oli wa refugee camp oli Kagame yabalimbi kubanga ebyafaayo bye buli omu abimanyi ne munange lwakwa bagenda po ne babikola ki ne babyeditinga so kiki abadde mbagamba ekyaserira nalabako maama wange nga tuli awo nakasero nayambala nga kati nkikosa nnyo ng'alina gomesi emusimanyi oba yakyagala okulanda kakati nze nakiraba nkuze nti yafuba nnyo okutuwa nze naddala nga nko ateeka amata n'ateeka museriraaka naye nga waabimpa okugenda ku ssomero kuba twakolanga daddies ne tuzigaba mu maduuka ago ag'abayindi nga baganda nga bwemuba mugenda ku ssomero yo supply amaduuka ag'abayindi then omukomawo olwoggulo mukomawo n'essente kati ye abannamirembe mu ddwaliro kati bakulu bange babeera nga abakola fcakes daddies whatever si buno budaddi bwammwe daddies ebyeddala ebiri byabeera nga fcake kyabeera nga kindaasi kyansonda nnyabwe simanyi oba dokita wakirabako nga tubeera awo nakasero ate n'otandika obisapulayinga nti yebitusikiranga awo kati banibanga bajja kakati ebyalinga ebyaffe kubanga twalina ekioveni ekinene kati oli n'atandika ogamba nti one musolo tukolerayo ku keeku kati ne kufuuka mulimu ti oyo n'agamba patero omuyindi n'agamba mukolerengayo mulete wano n'omuyindi n'agamba muyindi munne mmanga kati then ne sibanga kati maama n'atuyigiriza kati nga tugenda era nga twesasula naye kye ŋŋamba nti yaddiranga seriraaka n'amumpa kati nakyogeranga kumwebaza era natuukanga ku ssomero nga nyina omuvubuka baamuyitanga Kizito nga ye aleeta kyayo omukalu nga waleeta omukalu nsanyuka nnyo nze ne muwo ebyange kubanga ewaka byensiibako nga mba njagala nnyo kunywa ku kyayo omukalu so nkikozesa kwebaza maama wange n'ebiringa ebyo tugenda kutandika leero si egenda kuba yaakabidde okutoŋŋambye biri ebyali Fuji tujja kuba tubyogerako ejja kuba Yusufu kimanyi ojja kikola ng'otaddeko oba ng'otaddeko nga naawe webisenga olinga komando kubanga tujja kwogera wano ku bantu abantu ng'abantu bawulira ddoboozi nga bagana ensonga etaano yessebo obadde ombuuza ku Azawi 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 wamukolako olwa prophecy waganda Azawi muzanyisa mulaba kanga bakatandisa bwe katyo ajja bafuukira ettabu mu ggwanga mujamuulira ebintu bibyo bituukiridde dokita fe nze nkulidde mu bayimbi kino omanyi tujja ne twogera ku bintu bino to make you guys okulaba ensi gy'egenda Uganda abantu batudde ku time bomb Bobi Wine we yajja okwogera sigamba nti yali bubi Bobi Wine nti abuliddwa ekyokulya kaye Wisdom we yajja okwogera nali sipangisa but fe abamu twakula nga twagala buli munnayuganda abe bulungi abantu tebatutegeera
aza wifa abantu batuteko na aza wingali yeka bwati omayo tulano muntu natandoka ee kale laba banango mukazi uri olaba waste council wakute omukazi olaba ne bobwa iniki yaina tubara bobwa ini apaliyo rimba Jennifer tugambire ku Jennifer akendeze obukambwe nti bobwa ini linga atudde nalaba waste council ne bajja ne basambe bintu byabantu kwegamba naga bane tuli kuchi wano okategera akantu ako so ya azawi na azawi tiz mukambanye nyere mbate mmanyi muhibi azawi mu America wano waliwo kibaita mu New York ekibuga New York New York waliwo batimbe ekifaananyi nga olaba ezo sekendi 15 osobola okusasula million dola emu kacyokola za kampuni ziba zikusayirize ezitekawo ekifaananyi ekyo batangirawo era abantu babeera wali batuwalisi baani kulabalanga ebanagula abayi ba Uganda ndowooza babiri abaali bagezeeko ngenda kwogera ku azawi azawi yali agezeeko azawi oyo muyimbi alina kontrakiti eyakabye eya Guinness teri muyimbi agiina Uganda kitegeeza si mwavu azawi if I'm not mistaken gemmanyi yasinga kati okukolera aswangiza venusent azawi ye muyimbi alina music nga ne wajja Canada tayimbira mu bannayuganda bokka nti bamuleeta ku stage nga kuliko bazungu kuliko baani n'akuba ennyimba ze that cross rhythmic music oyo azawe tafulati nga nti bamuleese ku Mandela nga baleeta Bebe Cool bamuleete London sho ne tugabane Bebe Cool ase bwe yatuuka ayimba luyimba lwa fe I was born in Africa anamaana afukamina n'atandika kwogera nga sho yasho yali ojja n'oyimba toyogera Bebe Cool makati gwa performance oluyimba lwamulema okuyimba live n'atandika kwogera si ya azawi azawi abaddeko ku international platform naku omuziki abantu ne bakwata ne bagamba where is this girl coming from yo ya azawi azawi ne waba tazze kuyimba bukomansi n'asigala ewaka swang zinga kampuni emusasula sente se buli mwezi ne contract zaina oba ayimbye oba tayimbye yekubaita azawi okawuli akamgamba omuyimbi atali mwavu kwanga azawi tojja mugoza nakabako nti ali makindi anoonya kyakulya azawi ne wagula engoye ne walya kampuni yeyo mugamba autolyawo autoyambala lugoye lwawo bakwetaaga wano kampuni ine okumekinga sure nti azawi yagezeko mu sauna bamukozeko ku masaji ali mentally stable ennyumba ye muli mu TV bamusasulira buli kimu buli kimu kyayagala akirina buli kimu kyayagala akirina atambudde amawanga zonna ensi z'oyita ezaakabya asiba mu America kugambye wajja mu New York ebipande byali biyiseeko mu kibuga New York nga balanga azawi alina contract ya Guinness teri munnayuganda ne ebikenzo takirina aginoonya owulira kyekugamba yasayininga wa Sony Music nti bajezi baani bonna baali babasayinizeeko badda video kati oyo muyimbi n'aba waakabi titalinda sente muyitamu wa bilioni emugenda kuyimbira Masaka sente ze ziba za dola yazawi tiri wagende South Africa tiyeta akagenda mu audience ya bannayuganda bamuyita ba South Africa bamuyita baani ne bannayuganda n'abakupa omuziki baba muyisi yo yazawi ekibuzo kiri nti azawi yavudde atya mu comfortable zone najja nayogera ebigambo bye twandisuubidde bawizidomu abanaku bye bandyogedde what's the problem yeah and that's it omanyi kankweredde twatandikanga okwogera nga bantu balowooza nti tuli basiru tubuliddwa ebyokukwera andi mwende atuyitako huligani tuli bayaye obwavu bwetutwogeza si bwavu epas nkuwa ekisampo angenda kwa azawi epas bajja ne bamukontaktinga nti ajja ayimbe ku birthday ya Tayebwa ne bamusasula nga bamugambye birthday n'akola ne receipt ngenda ayimbira ku birthday ya Tayebwa yabadde ali awo nga poste fulum nga Bebe Cool kamiliyoni epas bwagenda kuyimba nga kuliko ne Museveni najja n'akola video n'abagamba receipt gyennyine ngamba birthday temwangamba timugenda kunkuteeka ku kipande nti Museveni ajje nga atudde ali kuyimbire n'agaana beba abayimbi the respect ya fariti era nagamba epa simba ku political rally na dalanga kutuddeko omusajja bamuyita Museveni kivume gyendi otegede kyenkugamba olaba abayimbi abalina fariti
naye nga Epas ayogera avuga benzi, Epas asura ntinda, Epas yomu kwa imbi ya wasengo kura sede ku social media. Atuta agambi ya koza video. Na magamba nze mwangamba pasite, temungamba akonti musepe ni agenda kutia tumewali imbire. Kuwanga abantu abamu mbala wa mbaita manja, neba afuka mazike ili abantu abalala. Ntiulika ya gamba, sisobola kutila brandi ya ngejika tana musepe. Musepe ni zoyabilite. Echo kuri sikiriza mbali nebya yugera. Yensongola chima na Uganda babu na wuna. Olaba bayimbi benkujira yu. Twaita mu COVID nga Epas is Middle East restaurant emuliso okuva ku kyenkya ne girlfriend we n'omwana gwazala ne babagenda okuzaala maaso nga akera mukazi ne bamuleetera sebo n'olyaki Epas njja kulya muceere nga kuliko enkoko njja kulya bino ndayi emyaka bamuliisa muliisa ne nga bakabako baliro peso bali makindi banoonya kikomando naye kati ekibuzo kiri abayimbi Epas asula entinda kibaayo kitya n'aba ng'alina values ezo kye kino bubwe nkyagamba one ensonga eziruma bannayuganda aba wansi zijja ttuuka zirume nammwe abeyita b'eriiti ate we zinaatuuka mu b'eriiti kijja kuba kisufu zijja banyigiriza nnyo luli abantu beekalakaasanga nga business people babagamba nti temutusumbuwa kati naw katudde ku Azawi Epas aliba walulala Azawi a superstar aina contract ezakabi asuranga kampuni yembabirira buli kimu teyeralikirira no wagamba kugenda mu America Canada wa Australia Azawi kyeki mubiride yo kwogera ebigambo byengendo ku playingira bannayugana mu playing yasabi mwabata mayi nakura enze mama angazimba wali kukesa enankurabye ngamba mwagale mmere lichipa mugena nankurabye Azawi yakola ko mukatale wali according chitulira kabatunda mmere basureyo muchiwunyo ba ekigamba tenchera bidde get one of the poorest ghetto katonda namuyamba navayo nti yali muwandisi wa nyimba ngazitwala kuswangs bwesitwala ngakuswangs abaswangs na mugamba nego bwesito yimba muko estegeza muwandisi Azawi siye taringa winimwaji bamuandika muandikizi nyimba Azawi is a writer, she is a writer nti asoro survivinga, she is an complete artist nti asoro kwe wandikira na imba abayimbi banje Uganda na dalaba wala tebasobola kwe wandikira Azawi awandika rwimbo roruzungu ne ruba rwakalinga ate rwanja rwa ne rukubensiyo na mu Nigeria rutawa na Azawi agamba kamba praying ira kantu kanumkaunde Azawi yakyaziddwa musajja amuyita Kabushenga yali mukulembeze wa New Vision waliwo ekipande bakiyita mutimbagano bakuyita X gwali gwa Twitter Azawi n'atuula wali ne Kabushenga n'atuula wali ne before nga tebannamukyaza Azawi abadde awandika nga post n'aziteeka ku social media handles ze lwakubanga swangs yezizijeyo nga naye ayagala kwegatta ku bavubuka bagenda kwekalakaasa owulira kye nkugamba kakati Azawi ulira chiyaga kanu kangu nyoba na Uganda chemanyi kagena muri Azawi chiyayo gede tugenda play nganga wetu jira ulira kanu I have lost my father due to poor health care. I have lost my sister just after giving birth because of poor health care. And then you wake up one morning and you see someone bamwa de million bitano ngolabo ulira elo dobozi ya Azawi Azawi ya yeah. Yatwala tata we mu ddwaliro tata we n'atuukayo n'afanga eddagati liri n'agamba muganda we yagenda okuzaala kulwanga ebyenjanjaba bizibu nnyo oba baamulongoosa oba baakola ki ng'agenza okuzaala n'afa mumpulirize odiringa ne superstar nga Azawi nga ali omugugu gwe yeetisse munene nti yafiirwa abantu babiri abaakabi yafiirwa taata we nga bamututte mu ddwaliro n'atukanya tewali ddagala muganda we yalina olubuto n'agenda mu ddwaliro agenda otuuka mu ddwaliro bagenda omubaagabaagaba ebiti n'ayitayo ng'ebyuma ebirala tebiriiwo owulira dokita tuli kwaza superstar tugamba oba yali mu Australia oba ludda wa muganda ne bamutwala mu ddwaliro muganda we n'afa
kati akubuza nafiru abantu aba nga ne sente zennyina tesola kuyamba kubanga sola zimba dwali kati nabuza obo kyatudde mu nyumba ogenda okulya nga waliwo senkagale w'ekitiibwa simanyi emwogezi gwakabaka simanyi bitya mpuuga nga wamuwadde miliyoni ebyo bitaano asabu yayogera sibuzito nga miliyoni bitaano musobola okugulamu ekyuma watebe ekijjanjaba oba biki ne kijjawo e Uganda ongoberera bulungi nze mugambye twafunye abayimbi kati twavudde kubali abayimba obuyimbi ne bakomaawo agenze maaso bamuwadde biliyoni ttaano eza Uganda azikozesa eki and this is really sad. These are artists that have been here for some time. They have established themselves. They are doing okay. But then someone in our government wakes up one morning, nagamba, but I'm going to pay your billion in Kano. They are gone. As it was a sage. What? Cut it. Aha. Oh, you want to come and epic Enzo. Ntibadi la batakaba Abuganda. Musabe naba 1 million chikumu muabi. Ndokunaye bagabana buli omu atwala emitwalo nga asatu teziwala na dola Museveni naddira education n'amuwa biliyoni ttaano azabu abuuza ezo sente zemuwafaba zemwawa omuyimbi biliyoni ttaano azikozesa eki nga biliyoni ttaano ozimba mu kiruddu mmeka azabu abuuza kati ebyo twabiba Bebeku, Bobi Wine yakera na agamba bannange bayimbi umwe bawadde biliyoni asatu naye mulowooza mwetaaga ezo ssente Eddie Kenzo n'avuma Bobi Wine ate Eddie Kenzo baazimwa lwa nsonga ayogera olulimi lwe lumu ne Museveni era kyovula Eddie Kenzo yazikozesa wetuli kati Eddie Kenzo yakwatako biliyoni ttaano n'azezibika nga ye nga Eddie Kenzo ku biliyoni asatu azabe kyagamba nti omuyimbi bamuwadde biliyoni ttaano zali biliyoni asatu Eddie Kenzo na jakezo ttaano eri woteri eyoyo mukazi wa sale ye n'atwalako 13 olaba ssente bwe bazigabana n'abaazireeta ne batematema bano abayimbi abaafikkawo Hanison ne bamuwaayo emitwalo ng'ana n'abo abasirusiru abali awo abalina naye ajjeko biliyoni ttaano azawa abuuza ezo ssente nga bannayuganda bali mu ddwaliro tewali maddagala zikugyambe ki Olaba twafunyeyo the superstars abu. Olaba we nagamba batanda nti mu Uganda waliwo omuwala singa ensi erimuwulira one time nga mugezi nnyo ekyo nakibagamba one way back kati ye kyamususeko nagamba nedda oba bansiba oba banzijjako contract oba nzirayo mu katale nja kuddayo mbuuza bannayuganda mwe abali eyo muri reddo okuyimirira n'abantu ng'azawi nga nawe ogamba ekijja kijja mwekamba buli edokita Museveni watuusiza bannayuganda noonoba osigadde mu nyumba yo ng'olowooza tebinkwatako Museveni ajja kutuma obusajja bwe bukukime mu nyumba burepinga oba mukazi wo oba omwana wo ng'olaba abaana abamu bwe bakutte mu kwekalakaasa mwe mwabadde temumanyi ekiwandiiko UPDF yaleese ekiwandiiko ng'abaana abamu baabasiyaze UPDF neega abagenda kukwata abasirikale abo ababasiyaza abaana era bakikoze sekinnoomu abagenda olabe facebook ya Bobi Wine yatindye n'okutimba abavubuka ye bakutte ne basiyaga naye nga Museveni agamba n'abedi bwanika nti Museveni tasiyaga naye kati yakutte abavubuka n'abasiyaga gwe munnayuganda ali awo alowooza tebikwatako oba oli Isingiro oba oli Masaka oba oli Gulu oba oli Jinja Museveni osobola okubeera awo n'akaduuka ko nga nze ebyobufuzi byantama nze ndi wano wallahi Museveni alikwata kasajja kaabwe obuva eyo mu nsozi ne kajja nga kadipisi k'ekyalo kye ne keegomba muwalawo ne kajja ne kamurepinga ngaate tolina kyogenda kakola kubanga be bannanyini mabwaliro be bannanyini makomera be bannanyini poliisi beba nanyi byanjigiriza gwe kakati kankuliuganda yatugamba semujunganda yatugamba omuntu akulembera ebyenjigiriza mu Uganda Janet Kataha talina diguri we twogerera Museveni yalonze mukoddemuwe okubanga oba lecturer makere kati yakuwa omulimu byonna babitutte kitegeeza gwe munnayuganda ali awo atudde n'onooba owerera mwana muwalawo ogenda makerere bagamba Oyo uchi, musoga, tetuaga.
befuze ebyenjigiriza na buli kimu ekiri mu Uganda okumakinga sure nti bannayuganda musigala baavu lunaku oba mu experiencinga nabo kye bayitamu okuba mu zi refugee camp dokita ekintu ekyo kitegedde abantu batubonyaabonya baagala naawe oyite mu mbeera gye bayitamu eya refugee camp mwe baakulira ndowooza mubonebone otegedde azawi bedawe ng'okyali ku ekyo bano kyogeddeko nti abo abasirikale abasiyaza abaana baakwatibwa recent twabaddeko entungamo bwe twagenda ku trip y'omukulembeze gye twaddeko national gituwa ng'olaba OC station afaanana ne DPC ne DBC afaanana CID CID afaanana askari kugamba section yonna family kakati webuuza omusango ogwo bw'oloopa guno omusango baasiyaza abaana ne bakwata ani agenda okugusala ogwo kyoba tino ne Museveni ne babye Museveni yaddidde n'addira ba prosecutor abalamuzi baasuze mu makooti nga bawadde ekintu ekibuli gwe baleeta muteeka eruzira kakati gwe munnayuganda ali eyo baazaawe batandise okwogera gw'oyogera ki mba nnyonnyodde nti azaawe yandibadde asi olaba taata waazaawe muganda waazaawe afiira mu ddwaliro naye gwe munnayuganda omunaku nalaba nga bamenya amayumba ga bannayuganda mu Lubigi nga mulimu amayumba g'omunnayuganda omusirikale ng'omusajja akadde kati olaba bamenya ennyumba y'omusirikale kubanga si bwaggwanga lya kati gwe ate ali awo mu Lubigi gwe batamanyi kano kambabuli mu bannayuganda kye kiseera mutuuke mufungize temusobola kuŋŋamba nti nno ekyuma omusajja yali kasiri eggwanga ne baleeta tractor ku ttaka lye n'agikumako omuliro gwe ŋŋambe nti abantu mwenna ab'omu Lubigi baleese tractor ne mugitunuulira muliko ekikyamu ku bwongo tractor ne bagireeta ne mutunula kasiri eggwanga yali ogunayokya tractor n'asavinga ettaka lye Museveni aleese tractor muli abantu lukumi ne muŋŋamba awo tewaliwo bavubuka basobola kwetala wali n'addira ekipa bwati n'ayiwamu bwati n'ayima eri ku nnyumba eri n'akanyuga nga mucupa eyo alina ky'ataddemu na bwetwakolanga ebintu oddira ecupa n'oteekamu amakuta n'oteekamu akagoye n'osiba bw'otyo n'okoleeza bw'otyo akagoye k'otaddemu bw'otyo omuliro ne gugenda n'okanyuga bw'otyo etuuka wali nga bbomu ne muŋŋamba mmwe ab'omu Lubigi kasiri eggwanga yavaayo nayo kya tractor mwe ab'omu Lubigi babokyereza amayumba mwenna ne musirika nga n'omusajja akulembera ddema erinnya lye erinnya lye si lya kinnayuganda si linyankole si tooro si likiga bannayuganda muli ku ki omusajja akulembera ddema akeera bwannanga wali tugenda kumenyawo gendo labe oyo musajja yazaalibwa mu kampu mu refugee camp oyo musajja yava Rwanda batadde oyo musajja akulembera nema yakulira mu refugee camp kyova olaba ali mu kumenya bannayuganda Museveni yeddira omusajja azaalibwa mu refugee camp azadde baava ba Burundi kubanga n'abanyarwanda bamwegaana n'azaalibwa mu refugee camp n'abo n'abona yakulembera nema n'okumenya ennyumba za bannayuganda bannayuganda musirise bali abasajja babamenya bagenda kuddayo mu nsi zaabwe oŋŋamba omusajja aleese tractor n'amenya ne bannaye bawizidomu era kinsanga nze nvuddewo kubanga nsojja okumenya ennyumba yange mba mmanyi kati kuno kufa kuzaalibwa kumu kufa kumu oba nfa n'enfa naye kyekiddako kubanga ennyumba bagimenya ogenda kusula ku street tulina kiddako obwana bwo bugenda kubeera awo nga bunfunzi muŋŋambe muli abantu nga lukumi tractor eri awo mbu waliwo abamagye mukaaga bannayuganda mumalamu amaanyi kati baazaawe bazze nti azaawe ayogera panaazaawe yeesibyeko bbomu bino tebyogerera muntu nonno azaawe yagambye Museveni okumanya abatubbi bano basifala azaawe nga yayogera
singa kyali kisoboka ne bajja ne batubbako emyaka bandi badde bajibba omanyi kitegeeza anti Museveni alina emyaka 9 kati yeetaagayo emyaka emira yandi badde ajjewaaza we n'amubbako emyaka Museveni n'adda buto asigaza tubba myaka tibo bakaddiye tubbe kubaaza we emyaka dokita ngenda kugamba Bannayuganda we mutazuukuka waliwo baazaawe abazuukuse mwali mulowooza bino ebintu bya Bob Wine kati ne baazaawe baabo waliwo omuwala akola ku KFM ne gundi mwamulabye yagenze erinnya ate nno ngyerabidde bawe mulamuzi ano bawe roya kyemmayita kutuukangako na muwino munyankole jakutte nayambala jjini naga ngenze kwekalakaasi Oya. Kati gwasure bwayise kati wabeerawo okwekalakasa n'ogenda n'osungula lumonde gasia Uganda egenda kunyiga n'osinga bantu oyo omuwala nga ebbawe loya akola omulimu gwakola asobola okuba nga wonna wonna wakati afuna miliyoni 5 yagambe ngenze kwekalakasa kakati mwe bannayuganda abawansi abantu baazaawe babeekalakasa ne babaako bye bawogera mwene musirika Uganda egenda kuba nyiga either you act over nedda azaawe mu audio yenu lwakubanga wanvu ate nga nyina gye ndaga yagambye kabushenga yali akulembera New Vision baina we n'ekyo kyewunyisa dokita kabushenga yali akulembera New Vision neyenyize mukalakasa yes kubanga kabushenga yagenda yatulagako emmwanyi yalima emmwanyi ba mayiro mmeka eyo mu byalo eyo kabushenga kubanga kabushenga munnayuganda baatuuka ne bamubuuza naye gwe oyagala ddiru y'emmwanyi naye no agenda okunyonyola ye nga takuyamba mu lifuji walaiziri embwa ne zimumat contract ye yali alowooza nti bali banyankole bannange agenda obabikula nga baava bazadde babaava zimbabwe ne bakulira mu lifuji camp walayi baagimuma naye nga tuli ku muntu alimu emmwanyi waliwo omusajja mukiga ali eyo balukungiri y'omu kubasinga okulifayininga kaawa akola kaawa kaawa amutunda eno mu America Museveni yagaana omuwa contract n'agiwa peneti atalimangako kaawa ate nga peneti yeye kyovaola bannayuganda mbagamba nti this war is not all about nti abanyankole batubonyabonya no Museveni n'abanyankole yakyasize okubonyabonya abanyankole mu Uganda omusajja akola kaawa addira emmwanyi n'akola kaawa n'amuguza mu Europe ne mu America musajja mugagga ali era ali mu nsozi ze eyo Museveni mufe ky'okukwata oyo musajja atuyigirize ngeri gye bakolamu kaawa amwe sente amwe empowering yagaana yawamukoddemu ebbiliyoni 3 mbu ayigirize abantu engeri y'okunywa mu kaawa biliyoni dokita oli baamuwa biliyoni 3 akuyigirize mbu kaawa muteeke mu kyayi omuwuute bwoti biliyoni aya bawa lwamwogo biliyoni aka akuyigirize engeri gy'oteekamu kaawa maama otenga ng'obuugi kaawa olina omunya oba otya biliyoni aga aha naye mukyabaa tetumulabangako wadde ku TV ng'ayigiriza tetumulabangako ku social media baamuwa biliyoni aga Museveni yaddya kampuni bagiyita Rocco Construction yaabwe lwakubanga ateekawo abazungu bali baagigula basoka ne bagiwa biliyoni 200 mwaga bajongedde biliyoni 300 biliyoni mbu yeekubeko enfuufu neza kainga nakugamba nze sikyali muna Uganda nine gwanga lye nnoonya oba ndi muna Kenya era fuuka era nsaba bana Uganda mwenna abali awo bw'oba olina chance efuuka omu Sudan ne bakuwa obutuuze bwe Sudan genda ofune passport ye Southern Sudan eryeggwanga mugenda ddiza bannayuganda mwe mulina okufa aleetemu abantu be abajja bajjeyo bantu batugambye M23 be bagiteekamu ssente ajja kuleeta M23 agiteekaawo gwe munnayuganda asigagenda maaso bakute bakuba amasasi eobeera kyesijja kwerabira mbu agataliiko eminyira agaliko enfuufu agafugabaako enfuufu
mbu omutanda ayinza obutalabika ku coronation kumatikira gwe katika nkubuulire ha katikiro ajja musibamu omugu omuleeta kifuba negwe omafuba katikiro ndooza tobumanyi ajja musibamu omugu amuleeta nkubuulira kakati bairawe twogera kuno nakuli mpuuga kati bikakasiddwa aleeta amendment ndese wano mu amendment mpuuga ayagala bakendeza saizi ya parliament naye ayina akawairo kagenda okuteekamu wansi awo nga parliament eyo gye bakendeza yeronda minisita musobola obutakalaba nga yeronda president Museveni yawadde mpuuga ssente mbu aleete ekintu bannayuganda mu kikubira engalo mbu tugenda kukendeeza ku saizi ya parliament naye nga mpuuga mugezi eryo etteeka wansi wajja kubayo akantu nga bannayuganda tebakalabye nga parliament kati yeronda president bagambe nti no lyayita bagambe lyayita nti lyalimu ki mbu lyalimu akawaayiro nga parliament yeronda president walayi nga tekaali mukimanyi nti mpuuga omuwa miliyoni bitaano yali atugambye ntino parliament yakiisa naye nga tekiisanga kati ne kino baagala bakiwadde mpuuga Museveni mugezi kyobola bampuuga kuva dda baali bakolera Museveni baleeta alage nti tugenda kukendeeza parliament jukira bakendeeza parliament naye constituency z'omu Western Uganda tebagenda zijjawo bagenda kukendeeza za Buganda na za Busoga bagenda kwongeza muzeogeze bagenda zongezaayo kubanga Natasha alina okufunayo constituency batabani ba Museveni bazzukulu ba Museveni bafunayo constituency bakugambye ono bagambye talk about kukaindo tafire anti kukaindo tafire bweyalabye empuuga ng'agenda kuleeta etteeka eryo yagambye bw'ati buli muntu yenna ali mu kuleeta etteeka eryo think twice tetwali basiri mu constitution okuteekako nti omuntu yenna eyesimba kuba president bannayuganda be bamulonda Museveni akaddiye Museveni takyasobola kubba kalulu akimanyi waagenda mu kalulu Bobi Wine kuno ajjamu kuba 98% kubanga ne mu Western Uganda gy'abadde akabbira abanyankole baazuukuse dokita ffe tuzuukusizza abanyankole nze nagamba abanyankole eyo gyenzaalwa naye mbagamba bwe munagaana okulwanyisa Museveni Museveni waalifa abaliddawo bagenda bakuba emiggo is upon westerners aba westerna okuvaayo okunaabira Museveni mu ngalo ng'akyali mulamu era bakikoze bulungi tuvula Bobi Wine we yazze entungamu ewava Janet baakuŋŋaanye bati yeggwe dokita okimanyi nti entungamu poliisi teyajja kugoba bantu nabba kuba tiyagaasi kuba naliwo kakati bakubira ab'ekisaawe tusooka ku rediyo kati ku rediyo bwetugenda ku rediyo ne bagijjako intaneti bwe bagijjako intaneti ne bagizzaako kakati mu kutambula poliisi yeekweka nga tutambula teyaliyo bamanya ekiddako anti wuliriza dokita entungamu yewava abahima bali abahima balangira n'abambejja be bannanyini gundi nti bayingira mu gavumenti because of Janet kakati aba poliisi ba DPC ba OCCID baana baabwe kati osobola okuba omuhima embooko otya kati sobola balina bikolera isingiro iri eri entungamu baatuuka bali balina embooko basirisa bati babalabulira mwemwegwe mwe mujja wano okutukuba embooko jjukira Bobi Wine ajja agenda bo balumbe poliisi bagigamba aha lwaki mwatukubye embooko sobola bentungamu abantu b'entungamu baavu naye balina obuyinza DPC yate obakuba embooko kubanga bamumanyi bali bakambwe be bahima kakati kyobola embooko ne tiyagaasi teryavugayo kakati balina kujjako intaneti bavuzaabuza byakisaawe bikoze bitya n'ekisinga obukulu dokita kyebadde jaga kugamba entungamu entungamu ewava Janet emyaka 40 wali osuubira Bobi Wine nammwe mugendayo mwandibadde temumufuna bantu temwabafuna
Entunga muyakuba kuwele. Chitegeza manu wachari bafuze entunga mwenyaka ana. Aba mnibasigala nga bavu. Doktor jikache nagamba aba mfinti. Banange obwavu buli musani Uganda businga n'obwavu buli obulie busoga. Lwakwanga Museveni, abantu ba Western Uganda Museveni yabakanga kanga bali bati okujja ku social media bati okujja okuuliza Museveni nga akola akakodyo mbu oyo bobwe ni Muganda bwafuga agenda bagoba mu Uganda Museveni totumanyira yenaga nokudako okufuga Uganda woba toli muna Uganda ojja kwenyonyolako ogende wali weyogereko teri muntu muna Uganda kubagenda kukoba. How can you tell me nti Omuganda asobola okugoba omunyankole mu Uganda? Nimwana mwanyi Museveni alinga yali yaluga abanyankole nga yabakanga kanga ebyo bintu by'ekisiru okimanya ekyo? So kati otafiri yalabudde mpuuga n'amugamba mpuugayalintungamu yiyo ntungamu kyusa bulungi abantu balabe basobola okugamba nti nno yiyo ntungamu mujja bantungamu yiyo ntungamu eyo ekyo kyali kikulu nnyo Bobi Wine ogenda entunga mukwanga yava abahima abalina ssente abalangira n'abambejja bankole naye baalinda Bobi Wine ne bamwaniriza mu kibuga kitegeeza nabo balina ebibanyiga. Museveni yali yalimba bannayuganda nti entunga mu mbu buli munyankole mbu ali bulungi ekitikiriiyo osegera ekintu ekyo naw otafiire yalabudde mpuuga ntioleeta ekiteeso kuyiga kwerwanako tujjako Museveni tufaanane nga bajenoki zedi abe Kenya kati abagamba ebirala yamanyi ffe tusuukusa bannayuganda kwegobako nakyemalira Museveni tuli ntungamu National Wide Tour eya National Unity Platform tungamu nyinyo kati dokita bakiyita kunaaba mu ngalo nabye mu ngalo kikye nagamba nga bannayuganda sabagamba nga nti abanyankole bangi bawagira nkyukakyuka. Tetwakyogerangawo nga tuli Uganda. Naye Museveni yali yabakangakanga dda temulonda Muganda Omuganda agenda bagoba mu Uganda. Museveni oba bagenda kugoba mu Uganda totwesibaako bagenda kugoba bibyo onnyonnyole wavaawa Museveni gwe bagenda okugoba naye weesiye ku bannayuganda mbu bagenda tugoba bwewa dokita wejjako sitaani sitaani tatwesibaako Museveni abagenda okugoba babanyi be bannayuganda obabbye obasse obatuze kyosembyeyo obakola obasiyaze okutta abavubuka jjuuzi ne mubasiyaga katotwesibaako olina okunnyonnyola wavaawa ye lwaki wakulira mu refugee camp nakyo kitunnyonnyole oli mu Sudani totwesibaako muganda wange kati entungamu it was dokita njagala kwebaza Katonda kubanga nayogeranga nga ndi Uganda awo nembaga mbannange abanyankole is not a problem western region abantu bavu nengakanyimi nebonasigarobu nyinyonyola abanna Uganda nebaza mukama nti Bobi Wine agenze mwankole n'abalaganga n'abantu bankole balese omunyankole okuleka ente ye bazireka mu nkola ne bajja ne balinda Bobi Wine ne bamugamba tuli wamu naawe ebyo Museveni byatulimbye emyaka ana twakizudde ate alina otunnyonnyola ne gye yava osegedde kati otafiire yalabudde mpuuga kubanga muwulize bannayuganda bannayuganda mubaala ati mpuuga alina ekintu kyaleeta akikukusa agamba nti tugenda kendeeza paliamenti obunene bwayo wabula ekyo kyaleeta agenda teekamu akawaayiro basobola n'okukateekamu ekiro nga paliamenti eyisizza ekiteeso ekigamba katukendeeze ku paliamenti bwe bamala okiyisa mpuuga nga addayo ng'ateekamu kali tineeno paliamenti etukendeeza yegenda okulonda Museveni basooke bakendeeze constituency z'omu Buganda z'omu Busoga n'ez'omu Mambuka adde constituency Museveni ziyakuliyeti nga musa ne Uganda ekintu akikube bannayuganda mbagamba mubaala ati Museveni olina okudda mu kalulu tukukwata amabete tulina okukwata obuli maawa tubunyige tute tugenda kunyika gwe kyaligo obuli maawa ojja bbuulira bossa abaana baffe bamala b'okubye bamala
bobo nyeza bonyeza bana Uganda bamala baza wivotid Museveni system ye ya tata wazawu akutere Museveni guwa tata wazawu guwa tamuganda wazawu azawu muyimbi kwa systemu za mwepo nwera Museveni tukukwato bulima obo tunyike paka kubaluka todduka kujanga kukwetu kukoba kakati mpuga abana Uganda mubala ati nadala abaganda mpuga wasula mumanyiwo mpuga wasula mwe bana Uganda mumanyiwo mumanya masomero ke data mine byonna tugenda biba wa mpuga walete teke yo na alikuwa mparliament mumanye Museveni alimu ate bagena teka mwaka wairo kulonda Museveni parliament mpuga tugenda kwa bana Uganda buli wasula ne wali ebizimbe bye n'abaana be ne mukyala we tugenda bilita mpuga ali mukuleta teka Museveni mulendera mu parliament wakwanga alisabisa alimba bana Uganda mbukendeza ku muwendo gwa bakise mu parliament alimba bana Uganda mpuga bagirire esomero we liri tubalagire Masaka simanya bitya byonna gye biri byonna era nsaba muganda wange Lumbuye tandika omanyi Lumbuye profesa y'okunoonyereza tandika okukuŋŋaanya zonna propati za mpuga abakazi baalina tubamanyi tumanyi n'oli ow'emitiyana ali mu kutunu alinga atunulira bibuli takikano abeera awo ku CBS mumanyi ow'amatama yali omusomi w'amawulire tugenda kwagirayo bakazi ye ndyose nenjogera ku bakazi omanyi mpuga kye yakola muwala wa Nabundi Nabeshe ye Nabeshe nakunyumizaako nakunyumiza anti oludde okulabika obadde muziraale Nabeshe ng'aleeta muwala we bambi ng'asaba mpuga ti muwala we akolereko internship ye mwana okuba ng'amaze okusoma naye nga bamwetaaga okujja okubaako waakola ku bwerere eno bakita volunteering olina okubaako ne hours ose eza ku bwerere nga munange kati Nabeshe baali tebamulabula nti ha kye bayita sikati tokirerani ya mpuga munenga akwata muwala wabwe kuba ofiisi ya mpuga mpuga kye yakola muwala wa Nabeshe kimanyi kwe bagenda okutegeera Nabeshe yagenda ngamba nange omwana ate omwana yali ayambadde sikati tebagifungudde n'omugamba mwana ki nakwata mwana wange nemutwala owekitiibwa wa mpuga nju otya anti nali mpuga ng'omwana yamuwadde amasakramento ebigambo byange si bya mukutu guno mpuga yawa muwala wa Nabeshe amasakramento era Nabeshe ayita wano Nabeshe yatya yeewuunya mpuga buli wamutonda bwati agandayo n'omusajja mpuga tayagadde kusuula kibiina kya Nuupu kyokka tayagadde kusuula Bob Wine naye mpuga nga Museveni amutumye okusuula Bob Wine n'ekibiina kya Nuupu bw'atuukayo aba ayagala kuyita mu bawala ba Bob Wine bonna bw'okozesa mu logiki kirabika etteeka lino mpuga lyagala okuleeta bakendeeze ababaka mu palamenti aba ministers kuba naye akimanyi tagenda kudda kati agakkiriza banne nabo gwe katika dokita that's a minor issue yakimanyi etteeka lyebamuwadde Museveni amwagaza mwaka wa Iraq oba banaakateeka mu kiro katugaye mubalisa saa 12 nga bajja kuba n'amateeka abiri ye baatebolinze ne lino bagenda okuyingizaawo okusayiningibwa Museveni yawa olupapula Mao tomulaba nti yefula ategeera n'asoma gwagenda okulebera transition ye Uganda gwagenda okukola n'abisoma byonna ngalina kasajja ke konna akatuna bakayita bati kali kasisi jeno sekretary kadi bakayita
Tadong. General Secretary wa DP. Ori ari Miss African. Kati. Kati. Museveni banange mauna Japan ndesaka inze ngendo kule bra transition. Kati kuna ku rock signinga. Ngabaleta kundi Bright Rwamirama. Bora banga Bright Rwamirama ngaze wa ebasonga. Beba na ine government. Bright Rwamirama ngakwa tempa pura bitu wati. Kakati ngaba mukamba tulese papula mukaga kumaitu ino kwako prime minister zogendo signinga. Bright Rwamirama azileta. Nga signing nga wano nga signing signing jukira ya misomi yemwe kiro najanga yehwana mauze ya signing tekuli connect kiraga transition bamuga mono sigaranga mu deep ne tukuwa majene tukuma no gagawala no wasaba kazi boyagala no bane minister chiwede kakati ne Museveni agenda kuwampuka nga amanyi eteke December speaker ya signing ako kiraga digena kuba mwaka wide nga president bamulondera mu parliament ngamba bana Uganda mu balat mpuga byagenda okola mu balat mbega yidde tugenda bawa amasomero ge bachalabe nebe yakakwana nebe yafunise mbuto webabera na mayumba ge nebizibu byaine Masaka mutegedde chengamba mube alat buli muntu yenna tukoze baida wena mu abana abekala kasa katugenda kusyusa tactic ba minister ababbi babera wa basura wa tutaniko kokogera mayumba gabwe ne namba zabo Dr. Sikusibudde ndinda ko akantu ka matrikira ga kabaka kano njagalanze abantu omutanda babatala biseko bana Uganda nduza che kiseera ekyo mukoro bayita bamuita ndika mlenge ja picha hospital maiga Gamurengeja atukoze. Kati kambabuzi. Kambabuzi chini. Kambabuzi chini. Sorry. Katono nyo. I have. Gamulengeja. Gola ba gamulengeja. Agenda kukua atakavaka. Na wichi naba mwita angisa musiba miguwa. Amulete kumatikila. Elate mula bakavaka aonga atunde kumutevi. Vaso lukua ba musidiye kenje kere kumutevi. Nga taina kufawa. Kumanga neba gamulengeja. Echi nchimucha ino semba yokola. Kwekule itakavaka kumatikila wani. Kubanga ne buchanga kabaka taze kumatikira tuba tuze ku square 1 okumubanja gamurengeja ladi gamurengeja omanyi tujja kola program ano bine bintu doctor wa mtana ngubwa andika bien kugamba program endelee kabaka yasimye tukole program okumunyonyola katikiro byata ebivumu byatuvumye nga kabaka taliwo katikiro kyata tuvumye tekiriyo era bananga baliko nabakuliriza omutanda yasimye tugenda kola program tubanyonyole byamukoze watabadde kabaka yasimye tukole program mayega byakoze byonna nga taliwo n'ebivumu byatuvumye Mayega nga atuvumye, chicha atatuvumye. Aturangi denti tetuba nkoba na baka baka. Aturangi, mayega chicha atatukoze. Okumaya mayega atuvumye. Na atuvuma nenjaka, na atuvuma mwabaka bode. Kabaka yasimye ngeenda mukore program. Okumunye nyina mayega biye koze nga kabaka tadi. Ato mtanda yasimye na tugamba maiga tumugambe ko mbu agende afukame maso ga his excellence Bobi Wine amwetondere. Ebyo nabiri program tugende okola encha.
Bena tugenda bikora naye Museveni nga ya muganyo mayikati ya yasimwe mu akase. No, niyo badot nani. Maiga abada no accountability raj ajifunye. Akasente ke bafune eri. Najuga government eba oya akasente. So kuno kabadde kanji. Nga ino omusana nga ino kulabika ko accountability ewere. Maiga. E program ejja kuba iye ko jaji uri. Dr. Kamusibure. Okay. Mwebali njaba bade kumwina. Katondo chane tendo abatukumire. Tujia kudamu kusingagane mkulizo mkaye. And that's maybe, if all goes well, that should be by the end of this week. Either Thursday or Friday in the morning. To update you kubigenda maso mkwanga. Ate nawe. Tugenda baka akanalisi sawa. Ebibadde bigenda maso mutanda watabadde. Kati. Omutanda yasimye tugenda kubikola tugenda byogera ko byonna akume atakumi na mpera mubere bulungi mwenna mwedaba till next time.